Wadenga Eddie Kenzo yatabukidde abantu abamu amagezi n'abagaba mwesonyiwe muleka kulicha ayagala. Bangi tebatidde kusigala nga bakyamugambako ng'omu ku boyi Epas Bagonza Alexander mumanyi omusajja ow'amatanda. Y'omu kwafudde okuba nga kyagenda maaso n'okuba nga abulira Eddie Kenzo y'okwesonya Facebook. Wano njabaga talumu abamu ndi kubigoye bagenze boogera. Tukwa ne Edgar Wycliffe sali Beef Organic Jesco Beauty Center yabera sponsor afe atenga kujanjaba noona sakoni 0709 9852 iyo hoja jikubako oyambibwe ku nsonga za internship basoma TV presentation ne video production. Onono Alex Bagonza Epas avudio na agamba Eddie Kenzo nti wesonyiwe Facebook wenu ule nsonga nti Facebook kutegenda kusolvinga bizibu byo. Namugamba nti abantu bali ku Facebook bolaba balinda byononese banamuli obolaba balinda byononese bajaganye va ku Facebook jyesonyire ddala wumula tegenda kusolvinga bizibu byo kakkana ozze obujja obulamu bwo ye mukulu Alex Bagonza. Epas bibadde bya makulu nno okusinziira bwabyogedde nga abigamba Eddie Kenzo. Namuga my brother Facebook eno jola bane bana maulire bwe tabiem te bagenda kusolvinga resolvinga bizibu byo bo banonya kufuna likes na views. Ah Epas okusinza kumbera muoli balinda byonone seba seke gwe boloza te bagenda kubereramu va ku mukutu gwa Facebook wumulamo funa akadde wedda abulule ngo musajja byo yagala bijja kuterera. Epas ono yegatidwa ko Dr. Jose Chameleon eyagambye Kenzo nti Kenzo my brother you're not an angel tokola kakasa ebiganye omyaka gujja kuyita naye gattibwako Wike Bende yamugambye nti munange wamala obudde bwo bungi ng'olimbibwa bibwa kakaseera wedda awuli bayimbi bangi nnyo bavaayo bagenda maaso n'okubanga bawakenza amagezi to mention a few naye nga bangi ddala bakyagenda maaso n'okubanga bambulira so simanyo bakyabulira nenga yagala kyagala mtu omwa magezi ayagala akolezo kyala be kimujamu anko sewa sewa nga sina bulya wako kyogende ku boss wo oba nakunonya ko ntenye myamu sewa sewa anyway biye biwe bidi so Bagonza ya mugambi fa ku Facebook simanyo bakenza nava ku Facebook twa mugambi yali asirise nga koza bulungi naye nakuzina mwana atu alese form of which anzo kuending up ngatabi ononye muko kale tuli kujugana na lifestyle mwebale nyo okubanga mtu goberera.